Giver of life and love. Bannakibiina ki National Unity Platform bakedde kwetaba mu kusaba okw'enjawulo okujjukira bannaabwe abaafiira mu busambattuko obwaliwo nga 18 Novemba omwaka 2020 nga buno bwafiiramu abantu 54 sso nga bangi baavaawo n'ebisago ne gye buli eno ebyaleka enkovu ku mibiri gyabwe. Obusambattuko buno bwaddirira okukwatibwa kwa Robert Kyagulanyi mu disitulikiti y'e Luuka nga mu kiseera ekyo yali anoonya akalulu akamutuusa ku bukulembeze bw'eggwanga. Eyo abamu bawambibwa, abamu situmanyi gye bali. Okusaba kukulembeddwamu Andrew Muwanguzi ne Ukash Semakula. This country is morally decaying. This country is politically decaying. Bakomrades abali e Nairobi bapostinze eggulo. Subhanallah, abantu babamenyamenya, tebalina njala, ebitundu ebyekyama babisanyalaza. Aboogezi ku mukolo guno bategeezezza ng'abantu abattibwa bwe bataafuna bwenkanya, kyokka ne bategeeza nti essaala ezigenda ewa Katonda y'emu ku ngeri mwe bayita okufuna obwenkanya. Ate nga tukyakungubaga, tujja twakafuluma wano owulire n'omulala nga naye bamukoze kye bamu- Kuyita ekibiina kino tudde ewaffe kuba tukyabanja Machete, tukyabanja abantu abalala bangi. Omubaka munisipaali y'e Mityana Francis Zaake era nga yakulembera abavubuka mu NUP ategeezezza nga bwe bagenda okusigala nga babanja obwenkanya mu makubo gonna okuli n'okukozesa omutimbagano wadde nga waliwo etteeka eryazze okulungamya enkozesa y'omutimbagano. Naddala mwe abawandiika mwongere okuwandiika kuba tukizudde nti Mwami Museveni n'ebiwandiiko ebyo abikola ki, abitya nnyo. Era abali ku social media mwongere omugambo mugutokomose, mubagambeko kuba twogera mazima, tetulimba ate tetuvuma, wabula twogera biki bituufu. Kyokka bano poliisi ebakubyemu ttiyagaasi bwe beekumyemu ogutaaka ne basalawo okutambula mu ngeri y'okufuna obwenkanya okuva eri gavumenti. Okwagala okubasaba abantu baffe tebaagala kutuwa abantu baffe, ffe tubasaba kiri ekintu kimu, ffe tetulina mmundu, tetulina kye tulina, ono tiyagaasi n'amasasi bwe bali mu kutukuba si bye twagala, ffe tubasaba, we want our people. Tebafunye olukusa ey'okukola ki, ey'okusa olukusa ebakkiriza okukola demonstration oba okutambula. Abamu babadde eri Kamwokya bagezezaako okutambula, naye abasirikale baffe ne babagobawo nga bakozesa tear gas. Tewali akwatiddwa, tewali alumizibwa. Wadde nga gavumenti yasuubiza okuliyirira basaalumanya abattibwa n'abo abaakosebwa mu busambattuko buno, ne gye buli eno teri yali aweereddwa nnusu. Juma Kiriya, NTV ku ssaawa emu. Lord.